ensonga esingira ddala obukulu eri omwana ow'obuwala kutya Katonda, okutya Katonda nsonga nkulu nnyo, kubanga omwana ow'obuwala singa abeera musamize azadde basamize. Amaka agafuuyirwamu emmindi gazaala bafuuyi ba mmindi. Katonda ayamba buyambi omwana w'omusamize okubeera omukkiriza. Amaka agasabirwamu essaala gazaala basabi. Nebaza Mukama nti twateekawo omutindo gw'okusaba nti n'abaana abava mu nnyumba zaffe ku ssomero basabira abaana bannaabwe, kubanga ekyo kye bamanyi ewaka. Okutya Katonda kintu kikulu nnyo.